Kakati tuli ku Buddo Kingizi College Buddo Obwedda njiyita Kingizi College Buddo says I am very sorry to Madam Susan Muonge and the husband. Buddo Secondary School has nothing. Nenga we mumanyi baba ifa tuita bakagawa ndagaza kati ekigambo wedda kiyingira mu Buddo Secondary School. I want to be clear. Esomero mota ina twala mwana ngalina disguise ntilia bay na engali jude biko we bichafu baliita Kingizi College Buddo nziram esomero baliita Kingizi College Buddo waliwo musomesa amanyidwe headmaster deputy buli teacher akoze ekyo kusodomizing abaana okumala ebbanga ddene nti abamu be yasodomizinga baba connectinga ku mirimu kati weba sodomizing omuto nga bo bagenda mawulire nga bawandiika nti Buddo ekyo tekisobola kikola Kingizi College Buddo wano weŋŋenda naw temumanyi bya deodat abadde owekisubi temubimanyi deodat kati Kingizi College Buddo eyebbeeyo eyo gye mulaba eyina abasomesa ng'edi administration ekimanyi bagenda mu madomu ekiro ne bajjayo abaana ne babakubisa kokaina ne babafokota mu kabina waliwo omwana atambula atonya naye bagenda kukola kimu kuba bayina abanene mu police bayina abanene mu government bayina abanene mu media bayina abanene everywhere bebasodomizing edda kati bajja mu media ne ba protecting ekifaananyi era ne bakulaga nti oyo omwana musiru noyo ichuli byayogera tebiri mu magezi alimba naye njagala kuganze sirina mwana gwe bagenda fokota mu kabina omusomesa one essomero limumanyi likolagana naye n'abasomesa abamu bamuyambako mu kujja abaana mu ddoomu endala ne bagenda mu ddoomu endala n'abaleeta n'abakola kibaagala waliwo omwana omusomesa gwafokose mu kabina against his will nti kati atonya butonya awunya ekivundo essomero baliyita Kingizi College Buddo nziramu baliyita Kingizi College Buddo totwala mwana wo wakinaku mu masomero g'abagagga mbaleke balina ebizibu bye bayikola mu masomero gaabwe nziramu essomero baliyita Kingizi College Buddo tumbulira bya headmaster ke Buddo nawe gasiya siriya wako mwenyonyo obwedda bankubira amasimu isima Buddo somero lya kumanyoko todanga muno manyira headmaster we Buddo simanyi Buddo College siriwa lina muumulize tumbulira nga bya kisiru nze ne wontisa ne Museveni amanyinze nze njogera jangu nzite mwino omusomesa somu siba biri siba saki kantereze ne mukakofiro tegero mutabuliki ya Kingizi College Buddo muli basiru nze ngenda kusaba ku mmere ombulira ngoyo gasiya kastomu za dantu ukirira ichuli mba nja kube somereri noyo ne wogende we president no mulupira kati nkugambe tokwata omwana uwo no mutwale Kingizi College Buddo wali abasomesa bagenda madomu ne bajja mu abaana ekiro ne babakozesa drugs omwana n'abeera ng'alisa tategeera mu konsyansi ne bamukola mu kabina banji nnyo Kingizi College Buddo obwedda bankubira ekiro mbusoogera bintu ebyo ne ŋŋaŋŋaanyi ekiba kibe siri ya Buddo komaaniina Kingizi College Buddo temuyina kye muŋŋamba sigenda lya wamwe sigenda lya uwogwe headmaster ka Kingizi College Buddo ze siri muganda wo todanga muno manyira mbwene ensonga tojogerako siri mwana wa nyoko sivanga keri nenzija nkusaba ekyokulya kazimbi akabuto kona toyongera ko Kingizi College toyongera ko somero lya somera mukabaka special koma nyoko tuyo
a special art komanyoko guoyo mwana abakuba wange kedimaster ka King's College Buddo nzo kukubo mutayimbwa ngogulawo gate notegera mutabuliki yani mumanyira abo bemuze mumanyira abana baba bemumanyira ne basirikanze geza katonda amupanga nomugeza kugwe kedimaster ka King's College Buddo ne deputy ne kukubo mutayimbwa ngane police weri nze ichuli katonda yanda banatampa mwana amumpe mulete King's College Budajja ngambe ti omusomesa wamufokose mukabina duwodi daylight nga nesomero ya bankukuba omutayimbu ogwe wali police ensange wonga sivudde na wo yero ya ichuli nze gwe kakedi master ka King's College Budo gwe nogo uto ubazimbi obujudde mfana nebirwadde byemuyina gwe.